oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishe mwebale kulaba nokugoberera subscribing sharing ato commenting ojambo okoze kyamanyi nnyo ku 0 7 0 chenda mukaga nkaga 8 5 2 ye namba jolina okuyitako singobo yagala wotuka ku kisawe ntebe tukupikinge tukutuse yonayo nayo na jona bolaga kale nono amujukira nti nabatera ye mbozi eyo mwana omuwala eyatoloka okuva mu kiyumba na mubalaga saidi ze ye Saudi omwana yatoloka twaji kole mbozi eyo ne Calvin bantu bangi nyuma responding akujo naye nabadde ndi awo ne waberawo omukyala yantukiridde naye mwattu yayagadde ntuuse obubaka bwe eri abo bonna bonna basolo muyamba eri Calvin Kayanja nga naye mwattu abadde akolerawo Saudi era nga ye akikkaatiriza n'agamba nti nange amazima gali nti natoloka naye okutoloka satoloka nti njagala omukyala ono amanyikiddwako nga Wini. Wini lye linnya lyensobola okuyisa waneno ku mpewo kubanga eddala atujja lisirikira nannyiniyo watu yasazeewo okukikola n'agamba kankuweeko erya Wini gy'obamanyako nono agamba nti yagenda saidi ze ye Saudi mu 2009 paka ne kati takomanga olw'ensonga nti yatoloka ninga ekyamuletera okutoloka tiyali mbeera nnungi wabula bwali obwo buzibu bwe yayitamu agamba nti yagendera ku contract nga alina okufuna emitwalo 9 wabula obuzibu bwavaawa obuzibu bwava nti omukyala eyabatwala nga abajja eno ewaka omukyalo yali amanyikiddwa nga Nagudi omukyala Nagudi yasobola okubanga abatwala naye agamba obuzibu bwavaawa yalwala bwalwala n'atafuna bujjanjabi bwatafuna bujjanjabi n'atukana okufuna omusaayi mu lubuto nga bo bagamba nti weekoza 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 mwattu agattako n'agamba nti nno baali bamukozesa mu nnyumba 8 ennyumba 8 nti bosi we yayina abakyala abawerera ddala 4 ate ng'okuliko ne maama wa oba maama w'omukyala omu ku bo kati ng'akola mu biyumba n'atuka ekiseera n'awulira ng'akooye kale gwe wenna alina obudde ng'osobola okufaayo n'omanya mutuufu mukyala munno embeera gy'ayitamu nandyagadde owulirize emboozi y'ono omukyala such that nawe kikutuukako omanya engeri gy'osobola okukivuunuka omanya engeri gy'osobola okivaamu nono ze mbaletera zino emboozi funamu kyakuyiga na kufuna solution kale naawe ali eyo ng'olina ekizibu ky'olimu ffe kasita otugamba eddoboozi lyaffe lisobola otutuuka ewala oyo asobola yena alina okukuyamba aba asobola okukuyambako singa tubeera tugitadde ku Uganda lifestyle kale kati nsaba n'asobola okuyamba omukyala ono abeeyo amuyambe bannange twala obudde owulirize emboozi yono omukyala nga yasobodde okubanga aginyonnyola naawe osanga onaafunamu ekyokuyiga kale nze kambatireyo emboozi ye mugiwulire halo sebosi byotya obulamu bulungi mugyebaleko emirimu mugyebale mukama wange ndi Saudi era amanya ndowooza ngenda kubuulirako limu nti nze Wuuno obuuziza Mr. Calvin tekiki ekitolosa abaana awadde ensonga entuufu zennyini ensonga entuufu ate nga ku byonna sigamba nti gavumenti yegenda otulwanirira tetulina gavumenti tetugirina tetulina gavumenti nyamba sebo mpuliririze najja eno mu 2009 gwali mwezi gwa 11 nembeera ne bakama bange abandeeta natuula ewa mukama wange yandeeta omwezi gwali gumu n'atandika onkungaba nti kola wano kola wano kola wano nga yagwe basasula
kati nga nze nina ogumiikiriza omwezi gumu ogweko bampa emitwalo gyange 9. Okiraba? Neŋŋoma n'enkola nawulira nga nkooye mu myezi gyali ena gyokka ng'olunaku nnyinza okukola amayumba nga 9. Nenkubira bakama bange aba ofiisi eyandeeta ne mbagamba bannange nnasayininga ne mukama wange contract okukola mu nnyumba emu. Lwaki mmenyeka bwenti? Munyambe. Ne bamugambako talina kyeyakyusa. Ne ngamba kale ekyandeeta gwali mulimu kantobe. Tebaakomaawo. Nalaba bandeetedde tiketi y'ennyonyi. By the way, sebajinkwasa na jinkwasa. Wabula bangamba tuwe enkama n'enjibawa. Okitegeera? Mu kugibawa nagenda okulaba enkeera waliwo nga bangamba tulina gye tulaga nga tukwata ebintu nga tukola ki? Tugenda twalinnya nnyonyi awantu gye twagenda. Nsuubira pulezidenti wange bw'oba omuwadde voice zino ye engeri gy'amanyi ku bitundutundu bye n'ayinza okutegeerawo. Ne tugenda mu byalo eyo simanyi mbula baka, simanyira baka, simanyira baki, simanyira kiri bwe kityo sibitegeera. Bakama bange bandekayo. Namala genda ku poliisi yeeyo. Ekyanyamba nti nali nina ndaga muntu. Namala genda ku poliisi. Ne mbagamba bannayi bakama bange nze gye bandeeta sitegeerayo. Nze njagala kubeera ne mukama wange omutuufu. Poliisi yeeyo n'ensaba ennamba ya mukama wange ne ngibawa ne bamukubira. Ne babagamba, mumuleke abeere yeeyo tujja kudda tumunone. Alina okukola yeeyo omwaka mulamba. Sijja kulimba mukwano bandeka. Ne ngoma Katonda yanyamba buyambi omwaka tegwawera. Ne nkolayo emyezi gyali ena. Ne ntikka ne nkomebwawo. Okitegeera? Ne nkomawo. We nakomawo ne ntandika era okutoba nga bwe nnali nkola. Nkola wano, nkola wali. Mu kumenyeka bwe kutyo, namenyeka omugongo. Kati nze nange kenyana nali nina ebirwadde byange nga nina gundi alusa ne tensozi nga bintawaanya nnyo. Kati ebiseera ebyo nali mulwadde nga alusa nnuma, tensozi annuma. Mu kumenyeka saakitwala nti kikulu. Naye nagenda okulaba nkolaba naye sisobola kuyimirira nkola ngwa bugwi nkola njavulamu ne ngamba bannaye ono alusa kiki? Nengezaako okwogera ne bakama bange ne bagamba bannaye nfa. Nfa. Kati ng'olwo era we nadda saatuukira era mu mikono gya bakama bange abatuufu. Okitegeera? Natuukira era wantu walala. Okitegeera? Nga waliwo omusajja omu nga mutabani waabwe ng'akola mu byamagye, omulala ndowooza ng'akola mu byamasannyalaze. Nze simanyi baali babikola ki naye nga ndaba baleeta nnyo sola gundi waya z'amasannyalaze enkaddekadde nga bazireeta naye nga agakatona mugulu nga beetoolooza waya ezo olwolwo nnamba bwete ne bagyinsiba mu kiwato ne baŋŋamba jambuse waggulu ku fulo esembayo waggulu ng'olina okuyita waggulu bw'oti ku madaala otwaleyo waya ezo. Bwe namenyeka ne mbagamba banaye mpulira nfa. Kati mukuntwala mu ddwaliro namala kubira mukama wange yennyini owaddala ne mugamba leero sigenda kukola nze ndi bubi. Mukama wange n'akola ki? Najja. Teyajja yabagamba bugambe mumutwale mu ddwaliro ne bantwala mu ddwaliro. Mukuntwala mu ddwaliro agakatona mugulu tebaayogera bulwadde bunnuma. Tebaayogera bangamba alusa yakuluma. Ne mbagamba kituufu bulijjo nange nnina alusa. Naye mpulira omugongo zisobola kuyimirira bekyoki ne bangamba ate kati essaawa zino mukama waagambye tukukyekingeko olubuto lwokka olabika olina alusa. Naye mu kunkebera waliwo omusajja yagamba bannayo ono omuwala alina omusaayi mu lubuto. Mu lulimi lwabwe era omusaayi tekyawukana na luzungu era omusajja yabagamba chofi hada hada blada. Omusajja nasikaninga olubuto ng'abagamba guno gwonna musaayi mu lubuto. Sijja kulimba mwana wa maama bampe mpekeza alusa ne nkomawo ewaka. Kati omusawo waliwo omusawo omwe yabagamba mbegayiridde ono omwana mumuweemuko atirisiti ennaku nga 3 nga yeebasaawo nga takula mbasabye obusabi ku lwange.
Ii, ato musawo ke yayogere nako esatu. Ndowozere nako esatu bwebwali obulamu bwange. Ne bangamba nti aya tuula. Kati mu biseera ebyo era korona yali akyase nnyo. Ne bangamba ne banzigalira mu nnyumba okumala ennaku ssatu. Ennaku ssatu omusawo ze yayogera olwaggwako, nga mponye. Dda ku mulimu nga nnayikola, nakola emyezi esatu bakama bange nga nkola njavula mu nnyumba n'amavivi. Naye nga mmaze okulajjanira aba ofiisi eyandeeta. Nenda jenira aba ofiisi eyandeeta. Ne nkoowa. Kati ne batandika okungamba ng'ekintu kimu, abe Uganda nga bangamba, kubira nagudi, kubira nagudi. Nagudi y'omukyala atuvunaanyizibwako eno, okitegeera? Kubira nagudi. Ne ngamba naye bannaye ngenda kukola ntya. Nembeerawo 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 ne ngamba bannange. Kati awo nali nina essimu nga w'oyogeddeko ko n'omuntu ng'akugamba gezaako okola kino, gezaako okola kino, akugambe sibakako ekikoye mu kiwato okola ebwoto omugongo gya. Bakama bange naboyana, bakama bange natuyana, bakama bange nensituka nengamba ekiba kibe ne neetwala zeka mu ddwaliro. Olwatuka mu ddwaliro ne bangamba mukama wotaliwo tetusobola kukolako. Ne nkubira mukama wange nabawa ennamba ne mbagamba mwamwogerekoko naye naye nze ngezaako biganye. Abasawo ne bamukubira ne bamugamba muwalawo yeerese eka mu ddwaliro tuyinza mukolako nga toliiko. Era yabagamba bugambe mumugamba dde waka kubanga nze sibeera naye. Abeera ne maama wange omuto. Yaavuddeyo ati ewaka ate olwo nalwo ne luba lutalo. Katonda n'annyamba ne nzirayo ewaka ne bandeetera panado. Eno empekeza eno ezijjanjaba omuntu eyamenyeka, ezijjanjaba omuntu owa puleesa, ezijjanjaba omuntu owaki w'obeera meidi ewaka. Empekeza kujjanjaba abeera panado. Era osanga amaka gamu nagamu abamanyi obulamu bw'omuntu nti omuntu alina okumira eddagala eritegeera. Naye kati mu mbeera ng'eyo natandika okulaba, natandika okufuuyisa omusaayi, natandika ne mbagamba bannange. Nawulira omusawo agamba nina omusaayi mu lubuto, nfuuyisa musaayi. Ne mbagamba bannaye mujje mukeberewe muyinza okulowooza nnimba. Ne bakebera bulungi nga balaba musaayi ne bagamba ndowooza wagenze mu nsonga. Bannaye nenda janira ofiisi nentabuka nenkubira aba ofiisi ya Uganda abeeno nenkubira n'aba aba leba. Okitegeera? Kati mu mbeera ng'eyo bo kye baakola mukama wange omutuufu n'abagamba banzijjako essimu. Essimu tebajinjijjako, banzijjako bujja wifi. Awo nemba nga nkomi. Mu kubeerawo n'obugumiikiriza n'obulwadde bwange bwe bunnuma. Lumu bankwata, bantwala okunga batukolera ewalala. Ne mbegayirira ne mbagamba bannaye munnyambe muntwale nguleko ku intaneeti. Nga ngenda ngula intaneeti, nga nteekamu mu ssimu. Nagenda okuteekako intaneeti ku ssimu ntandika okwogera n'abantu nti mbagambe bannaye. Mwandeke eno naye gye mwandeka sinnawona natereera oba kiki oba kiki, teri kyaliwo. Nasangako voice nga mpitirivu abeewaka nga bannoonya. Okitegeera? Abeewaka nga bannoonya kati ng'abeewaka bambuuza Oliriddawa, oba olinako kokugundi yonna gy'osobola okwogera naffe tuddemu, oliriddawa. Kati nagenda okugira nga nziramu mbagamba bannaye nkyaliyo ndi mulwadde naye sibeera ne mukama wange yennyini omutuufu banga bandi walala era banzijjako bujja wifi naye nga nkyali mulwadde. Kati nga abazadde bange nga bangamba ofiisi yo twagendayo nga tukwebuuza tubabuuza wa w'oli oba bakubire bakama abo tusobole okwogerezeganya naawe. Bakama abo ne bagamba ofiisi ndino gwe toliiyo ewaka waabwe era tebalinayo mukozi ayitibwa Wuuno.
teba mulina. Nengambe chichi, kati mza mkujida. Nengamba mulamu wange nti mulamu. Byoyogera bino inzo kunyamba n'obikyusa n'obyogerera ko mu luzungu. Kuba wano ninawo ko muwala awulira oluzungu. Mulamu n'akyusa. N'abyogerera mu luzungu. Nembi mutwalira omuwala. Nemugamba, mukama wange yeyandiite eno n'angamba ngira nkola namwe. Asinziira ku ky'okuvugamba ofiisi yange eyamumpa. Nti nno siriiyo era talinayo mukozi ayitibwa nze. Naye mbagamba njagala kudda ewa mukama wange ekiba kibi. Ekiba kibi njagala kudda ewa mukama wange. Bwe nayogera n'ab'ofiisi ne bagamba mukama wo yatulimba ndowooza naffe yatulimba bulimbi kubanga yatugamba nti yakutwala yakuzzaayo ku ofiisi eye Saudi nti gye bakujjanjabira nti walema okuwona kati ye yakutwala eyo gye bakujjanjabira. Okitegeera? Ne ntabuka obudde obwo ne ntabuka kati nga waliwo omusajja eyannyamba okundagirira ofiisi eyo eyandeeta naye n'abiyingiramu ne mbimuyingizaamu. Omusajja n'atandika okwogerezeganyanga ne bakama bange bennyini n'abagamba omwana njagala mumutikke mu muzzi, njagala mumutikke mu muzzi. Oba siki mukole engeri yonna njagala omwana nga atuuse mu ddwaliro mmanye nti ajjanjabwa. Waba balemeredde okujjanjaba nga mumanyi temulina ssente. Mumumpe nze mwejjanjabire. Omusajja n'atuuka ekiseera n'atendewalirwa mu mutima. Kati n'akubira ab'ofiisi n'abagamba, kale mujje mumunone nze sirina ngeri gye ngenda kumuzza. Nga sisobola kuyimirira, sisobola kukola ki? Omugongo gwamenyeka nkola njavula. Okitegeera? Omusajja n'agamba, mukama wange n'agamba ab'ofiisi nti kale mujje mumunone nze sirina ngeri gye ngenda kumuzza. Nga ne bo kennyini bawulira basuwala mu mutima. Nzuuku bo kuntwala ku ofiisi gye banjija nga sikyasobola kuyimirira. N'abagamba mujje mu munone. Nampa essimu y'oyo omuwala gwe bayita Nagudi. Nti bw'avunaanyizibwa ku ofiisi y'eno e Saudi. Olwalyo nze nali simanyi nakumanya nti oli omuwala amanyi Oluganda. Olwali okuba essimu bw'ati ne batandikirawo Oluwalabu ne bawalabuka ne bawalabuka. Kati omusajja n'amugamba nti Wuuno yogera naye akubuulire. Olwamumpako ati yangambirawo mukwano wajja kukola guma ate eri we batafiira. Buli wamu bafiirawo ate kati bw'olaba omenyesa ogamba omugongo gwokka gwe gukuluma. Eno waliwo abazimba emisiwa, eno waliyo abagwa n'eddalu, eno waliyo abakola ki? Kati bw'obuuziza pulezidenti ayogedde ensonga entuufu zennyini. Eno ffe ababonaabona tetulina magezi gatoloka. Abatoloka beebo abalina amagezi gaabwe nga bo bajja kunoonya ssente nnyingi. Mukama wange bwe yagamba ab'ofiisi nti bajje bannone nabo ne balemererwa kati awo we natandikira okufuna obuzibu. Sisobola kuyimirira nkola njavula naye nga nina okola agamaka omunaana omwami yali alina abakyala bana n'ewa maama we n'ewa muganda we kati nga n'omukyala omuto alinayo gyakutwala ekawungeezi nga nina ogakola agamaka naye nga nkola njavula natya nawunga abandeeta banvuddemu buli omu anvuddemu sirina kye ngamba nti kino. Neetwala zeka mu ddwaliro kyansi ziweddeyo kati tewakyakkiriza muntu yenna kuŋŋanya kufuluma geeti nti oba kino obujjanjabi saabufuna bumala nti oba bampadde eddagala nti oba ndimire oba nkole ki. Natandikanga okukwata akasente ke mba nkoze ne mpa duleeva mu nkukutu ne mugamba genda ongulireyo empeke omugongo gunnuma n'aleeta empeke nga simanyi nakumanya oba za mugongo sifa abataaso mbu twaleeta maanyi gaffe nga mmira bumizi mpeke ze baba bampadde okubeezaawo obulamu. Natuuka ekiseera ne mpulira nga ŋŋenda kufa. Nfuluma musaayi emmanju ne mu maaso. Nkola
nsitula bizitowa naye nga weewuunya enkola njavula. Omusajja eyankonekitinga ku ofiisi yagezaako okwogera ne bakama bange nti banzizeeyo. Ne bano bennyini bakama bange ne batuuka okutya ne bakkiriza nti tetulina bwe tumuzaayo ne bayita aboofiisi nti mujje mu munone ne bagaana. Kati awo ba kikyozaako. Kikyozaako. Katonda yannyamba buyambi. Waliwo omuwala yali mukwano gwange ye yali yakolerako keno dda. Nga ye yaddayo n'okuddayo ali Uganda. Gwe nakubira. Ne mugamba nkubuulire mukwano. Kano ka airtime ne kamala kanzigwako kuba nagula ka internet kaali ka myezi ebiri. Ne mugamba kano ka internet ne kamala kanzigwako nga sinnafuna buyambi bwonna weŋŋenda okufa. Sirina kirala kyonna. Ng'essuubi limpeddemu abawala bangambye dda nga bwe bantwala mu ddwaliro tebakyasobola kyansi ebeeremu ofe abakozi mu kufuna treatment mu ddwaliro eddene bwe mba siwonyowa obuzibu bwange abasawo babagamba ennaku ssatu nja kuba nteredde kwegamba n'embeera awo omuntu alwalidde emyezi esatu ng'okola oyavula okola ofuka musaayi opama musaayi naye omuntu n'akugamba nti tokyalina kyansi egenda mu ddwaliro. Oyo muwala omuna Uganda eyali e Uganda ye yangamba nti nkubuulire. Sijja kulimba sirina ngeri ndala yonna. Poziko ng'okkiriza nti oba mu bubi oba mu bulungi ng'omanyi nti kizibu ky'okulwala kyekikuliko. Ekizibu ky'obulwadde kyekikuliko era kyekigenda okuleetera okugwa mu mikono gy'abalabe. Taasa obulamu. Nina omuntu gwe ngenda okwogera naye. Si muntu nti oba wabula yaliko mukama wange. Ngenda gezaako njogerekoko naye. Bwana abakkiriza ngenda kuwa ennamba ye. Katonda ng'anaakutaasa omuwala oba yayogera atya naye mukama we saamanya. Saamanya era saamanya. Nali ndawo ng'omuwala addamu ansindikira ka voice nga ngamba mukama wange n'abadde akkiriza naye ngambye olina ebikuwogerako. Ne mugamba byonna mbadde mbirina. Naye era ne weenagamba nti mbirina era byonna tebigenda tuyamba. N'angamba nedda essaawa zino biyinza okuyamba lwa nsonga. Kitandika butandizi tojja kumanya gye kiggukira. Sijja kulimba nali mmanyi bano abantu bonna balina emirimu emibi. Omukyala yangamba noonya engeri. Noonya engeri. Gw'onoonya engeri gy'ofulumamu mu nnyumba ya bakamaabo oba obagamba direct nti njagala kuddayo ewaka neera kati ku byonna by'olajanye na biki nebyoyogera kiba kitegeeza obuyambi weetaagisa bunene n'eddwaliro nga kw'olitadde okitegeera. Kati omukyala naye ndowooza yagezaako ogenda okwebuuza oba ku poliisi ndowooza ne bamugamba kizibu. Kizibu. Kati y'omukyala n'amala geewaayo. N'angamba omanyi? Genda ku poliisi. Genda ku poliisi yonna. Ne ngamba ye. Ne nfuluma. Ne ntambula ne nnoonya poliisi. Nze saalaba poliisi saagala nnimbe n'okulimba nti nalaba poliisi. Wabula oba nasanga wa security oba waaki nga gwe mbuuza namusanga na kukuba waliwo kagundi engeri ya takisi nga takisi zisimbawo ne mubuuza wano ye poliisi. N'angamba nedda eno si poliisi naye poliisi ya wano tojja giraba kiki kyoliko. Naye ng'engeri gye nali nfaananamu omusajja yangamba bugambe kiki oli waawa olina ebikuwogerako nembe mukwasa. N'angamba Uganda. Uganda. Nanzibiza ebintu byange n'angamba genda. Ne mugamba nsaba buyambe bosebo, nsaba buyambe n'angamba obuyambe nina bubiri. Gwe mpe namba ya mukama wo mukubire oba gy'olaga yewa. Olaga wa mukama wo yaani. Ne muwe namba ya mukama wange. N'angamba ha enamba ngirabe naye kati gw'olaga wa. Ne mugamba sirina gye ndaga wabula nnoonya poliisi. Nonya poliisi. Omusajja n'angamba poliisi ya wano togenda giraba.
woboli najo wobo kale woboli na ewamu ejobera genda ruhi nenga baba na ichi kino natambula kati amagezi kwe kujja nenziramu nenkubira omuwala nemugamba manyinga nfulumye nafulumye budde bwa kumacha sawanganya sawa zizi nzigenda kuwera mukaga sigenze mu ddwaliro nafulumye bufulumye mbunonya polisi embuzo subira ngenda kola ki kati omuwala kwe kukubira ono mukyala nera namugamba oli yafulumye amanta alira kukubo bwanonya polisi kati oyo mukyala n'ali okankubira n'ambuuza oli ku ddwaliro oli ku poliisi yawo nemugamba ze sinnalaba poliisi n'angamba kale w'oyimiridde awo wenyine w'oba oyimirira guma tolaga muntu yenna nti otidde nti oba olina kyonoonya bajja kukwata nsindikira awantu w'oli kati oyo mukyala n'ali okansindikira omuntu eyajja okunona awantu awo era yangamba tovaawo nakubira emmotoka ekifaananyi gye oli jajjiramu na buli kimu n'abimpeereza naŋŋamba oyo muntu kakuleete naŋŋamba tokkiriza kutwala wantu wonna mugambe nti maama gundi yampise era omusajja olwajja n'ambuuza ye gwe gundi ye maama gundi gwagambye nti nga nteeka mu mmotoka nagenda okutuuka ew'omukyala nga mukyala sina muddugavu nze nali manyi na muddugavu mukyala mweru bantu beeno kati nga ngamba Rita yambulidde Rita yayambulira nti olina ebizibu bikibiki naye engeri gye yandabamu baali balowooza nnoonya bunoonya kutoloka engeri gye yandabamu naŋŋamba bode bw'oli wagwa baakukwata kiki nemugamba bwe ntyo bwe ndi era bwe mbadde nkola omukazi ekyannyamba baawe ndowooza yali musawo n'atandika okukola ki ne batandika okunkeberakebera awo ne banyamba omugongo ate gumenyese ate simanyi bikibiki muleete ebisiba ate ku myezi esatu ŋŋenda mwena nga nze lwe nfuna obuyambi obwo naye nga ofiisi eyandeeta ngirajjanidde baŋŋambye simanyi sindika evidensi eraga nti obonaabona sindika evidensi eraga nti wamenyeka sindika empapula zebbaluwa zeddwaliro lyewagenda sindika naye nga buli kimu nkibasindikira era ono omukyala oyo mukwano gwange gwe yansindika yaŋŋamba nze nkubuulire nagamba oyo omuwala lwyita mukwano gwo nemugamba nze ekikwatagana n'omuntu omunnayuganda nange ninayo muganda wange uganda kwegamba sinza kutuula bwe mba ndabye obuntu nti aba yeetaaza obuyambi nga bwange nga muntu we uganda osanga nammwe omuganda wange waaliba ali eyo ku buzibu tomanya omuntu yenna ayinza omuyamba naye nze muganda wange engeri gyali e uganda nange kyekintu kye nasalawo oku nti bwe mba ndabye omuntu omunnayuganda abonaabona ekyo kyenja okukola nange muganda wange waaliba afunye obuzibu eyo sanga mukama ali kimanya nti nange ninako kuba nayambangako naye naabeerawo omukono gwateerawo muganda wange okubeerayo gyali kati kati oyo omukyala nanzijanjabamukko era teyantwala na mu ddwaliro baawe nemuwalawe ndowooza baali basawo zeera be bankolangako awo omugongo ne bagusibasibamu awe waliwo obuma bwe baleeta ne banteekako ku mugongo era be bantu abalinga abaataasa obulamu bwange era n'essimu eno kwenjogerera ya muwala gwe nasangawo wa ewaka waakolera abantu abaakola ki abanyamba ne bannunda nze bwe mba nkiyita abantu abalinga abanyamba ne bannunda kati ŋŋenda ndowooza okuva lwe nava mu bakama bange ŋŋenda ndowooza mu myezi nga mukaaga naye ekintu kye neebuuza bakama baffe Mr. President era alina okulwana nnyo si ffeffe ekka nti fe abakozi abali eno era kyayogedde kituufu buli omu alina okwerwanako omuntu omuddugavu gwe wootolose bazzaawo mweru omuntu omweru waatolose bazzaawo omuddugavu
Embera ya kasente abana zebakolerero tukola nnyo. Fa abaddugavu tukola nnyo nga kwotaddeko n'ebivumo. Fa abaddugavu tulya nnyo ebivumo okusinga abantu abeeru. Abantu abeeru bawalabuka ne bannabwe banaabeeru. Ate gwe omuddugavu n'osibamu omumwa. Okitegeera? N'osibamu omumwa. Kati bo ne bakitwala nti gwe tolina magezi totegeera ensi yammwe bw'etyo. Okitegeera? Ate ne kituuka kijja ne ku nsi yaffe nga nabyo ebiragibwa ku social media biragira ddala nti ensi yammwe tetegeera. Okitegeera? Banoonya balalulalu ate bagudde simanyi mu myala ate simanyi bakoze batya bye balaga. Basiganye oba ekintu ekiyitibwa nti kya bukyayi oba ekintu ekirabika ennyo obubi oba ekirabisinze obubi. Okitegeera? Kyekintu kye bakyasinze okulaga ku social media z'ewaffe Uganda. Simanyi ate gundi yeeyambudde ate simanyi baamukute na musajja ate simanyi biki. Kati ebyo biri mu nsi ezaakulaakulana ebyo bintu biba bigira ensi yammwe. Ensi yammwe beeyongera kusiraana. Kati oli yalabye ebintu ebifa ensi yammwe temutegeerekeka. Kati waakulaba akulabira ddala nga gwe ensi yo olabika ensi yo totegeera tukola ki. Ate bw'ogattako n'okusiriga bigambo batutegeererako naddala. Ojja kulya ebivumo. Ojja ku naye nga ate weewuunyenga oli awalabuka ne mukamaawo akusinga ssente ate ye bamuteekana ku mulimu mutonotono kuba ayogera nnyo nze temumanyira simanyi biki biki. Okitegeera? Naye gwe olw'okuba okuumya empisa singa abantu abatuleeta bavaayo ne batulwanirirako naffe weno gye baba batutadde ani yalirowoozeza ku kutoloka? Ssente emitwalo 900 ssente ntono. Ssente ntono. Ate nnyingi bw'oba obadde oli Uganda nti oziwulira buwulizi era kiyinza okuleetera okukyakyalikana mu matu go nti banne ka ŋŋende nkolera 900. Naye bw'otuuka eno n'olaba banno nti ate akoze ekitono ate yaafuna ennyo ate bw'omenyeka ennyo ate ofuna kitono. Nga lwaki totoloke? Lwaki tojja kutoloka? Kati nze ndi eno ntwalibwa mu baatoloka naye ng'okutoloka kwange nange kennyini nebuuza n'okwebuuza oba nabulantya simanyi nakumanya. Naye nga nagezaako atirisiti bankomyewo kubanga sente nababuuza sente zigula eya tiketi za mmeka atirisiti nkozese ku zange enkomewo nejjanjaba enganze kyabalema. Bantu basatu, ofisi ya Uganda, eye Saudi, neyawa, n'abaleba. Bonna, ngamba weerezo obujulizi bwonna, nti mmenyese ebbaluwa z'eddwaliro, obulamu bwange bwennyini, ne mbalaga nti nfuyisa musayi nga buli kimu kyebakwatira ekifaananyi, mbibaweereza. Mbibaweereza. Era mu nkomekerero ya byonna era nakomekerera nze nswala ne mu maaso ga bakama bange abagambe n'obagamba nti mujje mu munone kibalemye. Okitegeera? Naye nga namenyeka kati ndi wano ntudde wano owoona omukyala eyannonda kumpi myezi esatu. Ndi wano nkolagwako kukola nga bwe banze jjanjaba. Era ne bw'ombuuza nti oliddayo otya simanyi. Naye ng'abaaneeta gyebali ate nabakaabirira nannyo ate singa Mukama Katonda nnyamba n'enfuna essimu ono omwana muwala ono ŋŋenda mmusaba ampeku eno ennamba yammwe. Ono omwana muwala ŋŋenda mmusaba ampeku ku eno ennamba yammwe. Nange bwe naaba nfunye essimu nga Katonda nnyambye nteredde bulungi ne ntandika oba nenfuna awantu w'enkolera oba ono omukyala yanaanfunira omulimu oba bakama bange oba nantwalawa nti Katonda kyanaabazizza kyonna kuba n'okujjanjabwa nali sisuubira nti ninja n'okufuna nzijjanjaba. Naye Mukama Katonda kyonna kyanaaleeta nenfuna essimu njagala ku nnamba yammwe. Obujulizi bwonna mbobawe. Obujulizi bwonna mbobawe kuba kati sinza kukozesa eno essimu y'ono omwana muwala kuba muyambe ayagala bwagaze pulogulaamu yammwe ateekako ne tulaba zimanyi byansi biki ne tulaba. Okitegeera? Pulezidenti waffe alina okutulwanirira mu nkola eno.
atandikire ku kampani zennyini eziteeta abaana. Atandikire ku kampani zennyini ezireeta abaana. Ofisi ze zituleeta kasita olinnyonyi Uganda awo n'oviira ofiisi ye n'olinnyonyi. Abatakyakumanyi. Zekyo kyokka kyandaga nti abatakyakumanyi. Kuba nalajana, nalajana. Mulimu omwana omuwala era eyagamba bazadde bange temugendeeko kewaka vini kayanja. Naye nga maama wange nga ne bw'omubuuza nti kavini kayanja y'ani. Era naye yangamba yamubuuza kavini kayanja y'ani nti yalwanirira eddembe ly'abaana abaagenda mu mawanga. N'amubuuza ate gwe yamutwala tolina buyinza bulwanirira yagenda. Naye weewunye ofiisi weekulangiririra naawe mu bazadde bo nti gundi taliiyo. Naye nga tenina nabukakafu nti toliiyo. Kati awo nange we njagala okubuuliza pulezidenti wange kino ekibuuzo nyamba okimumpeera akiwulire. Nze gwe baalangirira nti siri yeewaka nga sinnaba na kuvaayo. Nga bo tebakisuubidde nti banzigyeko wifi sinna ate bwe ngenda kwogera n'abantu bange. Era singa saatwala lukujjukujju kutuma kugamba bali nti gye bantwala nti muntwale ngula intaneti saali bitegedde. Okitegeera? Banangiridde nti siriiyo. Ofiisi ya Uganda ekitegedde nti siriiyo ewa mukama wange. N'eye Saudi ekitegedde nti siriiyo ewa mukama wange. Teriiyo yanyega. Kati bituuse nti nkitegedde mbagambye nti bannange munnyambe njagala kuva wano. Omuntu akulangiridde nti ze simanyi na muntu gwe bayita bwe batyo. Mu mutima gwo gwe oba okitegedde oba osuubira nti bano bampangira kikyo. Era ng'osigala otuula awo. Nababuuza ne mbagamba, mwa mubuulidde ne bazadde bange nti siriiye wa mukama wange kati nvuddeyo mbagambye nti gyendi era nkyaliyo. Nkolera mu maka 8 buli lunaku. Lwaki temuntaasambe wano kyabalema? Omusajja yankonekitinga ku ofiisi n'agezaako okwogera ne bakama bange ne batuuka ekiseera ne balemererwa kennyini ne bagamba kati tetulina bwe tumuzaayo tasobola kuyimirira tasobola kukola ki. Ne baswala ne bagamba aboofiisi mujje mu munone musindike omuntu ajja munone. Aboofiisi ne bagaana bakama bange kunze n'abandeeta oba nze bwe mba ngambye nti nzirusa bulamu bwange waba waliwo obuzibu. Waba waliwo obuzibu. Munsabire busabizi bwa taata. Mukama Katonda w'anaaba nnyambe ne nfuna essimu nga yange. Obujulizi bwonna nkyalina buli kimu, empapula z'eddwaliro, ebifaananyi bye neekubyanga nga ofiisi ng'amba mbu simanyi kuba omusaayi ngubalage, simanyi omugongo gwe bagamba gwe nakolanga nga nsibye ebigoye n'ebiti mbibalage. Bwonna obujulizi mbulina ku ssimu yange ye Uganda kuba nasigaza layini n'essimu. Eye Uganda yonna gisigaza. Lwakuba nti teriko bubeezi essimu, teriko yagwamu bbatule n'ensuula wali. Kati ekyo kye njagala onnyambe ombuulizeeko pulezidenti wange omulungi. Nkozesezza essimu ya mukwano gwange, muwala namusangawo obusanzi wano. Ngikozesezzaako taata, onnyambe ombuulizeeko pulezidenti ebibuuzo ebyo. Tekati okutoloka kituufu, nange kennyini saayagala kutoloka. Saakyagalako era n'obusirusiru bwe nnina. Nali simanyi nti nnyinza n'okuva mu nnyumba z'abantu. Ekisooka bakambwe baboggola nga yakogodde, bayinza okwogera bwogezi bwokka awo mu nnyumba yaabwe n'olowooza bayomba. Kati nganze gwe baakuzanga mmanyi nti neetiira nkola ki, era nga mbeera awo nga kifene. Era singa ofiisi yavaayo n'ennyamba ati disiti baaliremereddwa mu birala byonna wali nti okwogerezeganya ne bakama bange bikibiki. Naye ono omusajja yamunkonekitingako, eyabankonekitingako okuva lwe yavaayo n'atandika okuvuma bakama bange ne bakama bange bennyini ne bakkiriza mu mitima gyabwe nti kati mujje mu munone. Ati disiti baalikozesezza eyadivantage ne bajja ne bannona. Oba ne bagamba omusajja nti kati mutikkaze addayo, oba katumuteeke wano ku ofiisi ajjanjabwe anaafuna omulimu omulala. Kyabalema bakama bange. Navaayo mu bakama bange tekwali kwagala. Ate kyemmanyi ne bannanga abangi nabo bali eyo ng'ate nabo tebasobola kubatuukirira.
kuba kati nze saa wazi nerane we nali agadde okwogera namwe singa seno simu yono omuwala nali koze ntya ndaba nnyo pologulamu zo Mr. Emma ne gunde ndaba nnyo pologulamu ya mako simu yono omuwala kuba kati nze sirina nnyo simu ate era mbadde simanyi na gundi Mr. Calvin Kayanja era namulabira mbere abidde ne kuwona simu yono omuwala kati president Pulezidenti tata nkwegayiridde tandikira ku ofiisi ezituleeta zino zoba otandikirako abantu abo bakoze kinene nnyo okuleetera abaana okutoloka abantu abo bakoze kinene nnyo okukuleetera obwongo okubanga wenna oli awo totegereke kuli mu nnyumba y'omuntu nga wenna owulira wawubaawubadda okitegeera bakuggyeko essimu tolina kweyogerezaganya n'abantu bo okola tebakuwa ssente kati nze gyenatolokagambe nti gyenatoloka kubeera sijja gamba nti olusaatoloka gyenatoloka naleka ssente za myezi esatu tebazinsasudde okitegeera naye ng'okola mu maka munaana kubanga ekintu ekyo ofiisi yange oba katonda waali banyambe pulezidenti kuba saagala kugula lutalo ku ssimu etali yange pulezidenti waali banyambye nenamba ngenda gisigaza bulungi nnyo era woolibo ndabidde nga nzigukidde ku layini endala yonna tokyewuunye ne si yange okitegeera abantu aboofiisi batuleetedde embeera embi n'obeera mu nnyumba y'abana abakigga nga wenna owulira owunguka totegeera obungabunga emirimu gikutwala ebirowoozo bikutwala tebakusasula kyokka n'omuntu eyakuleeta ne bwamugamba bannaye ndi bubi nga tasobola kukubeererawo ate obawulira kwogera lukiga lw'otawulira kati bo beegula nnyo kubana abantu okusinga omuntu gw'aba atutte ku mulimu saali kigaanyi beegule naye ate n'omuntu gwe watwalayo leka kulaga nti ate kati wewamuteekayo kyagwa kyaggwa ate mulimu n'abantu fe abajja bamalirira ng'omanyi nti nvudde Uganda sirina waakusula sirina maama wange sirina tata wange ngoze kulwanirira bulamu bwo nabwana bo bwe wazaala n'olekeeyo obulekedde n'abanneyiba be baba kukuumira n'omalirira n'ogamba omuntu talina waatafiira buli kimu kijja naye singa bano abantu nabo batuteekamuko ku mutima ogwagala okukola bannaye n'okola n'otuuka n'okwavula ne balowooza nti okola komedi osanga waliyo ababikola naye mulimu abantu abamu ababeera siriyas ng'omuntu aba alwadde aba alwadde nze nabeera ne bakama bange omwaka mulamba ndowooza natandika wenamenyekera ndowooza nali mu myezi nga mukaaga munaana wenatandika okubagamba nti ndwadde bikibiki wekubagamba nti muntu kola komedi lwaki saamukolerawo wali nga nali naakatuuka kwegamba tufuna ebitunyigiriza nnyo n'oguma n'ebintu mu mutima n'okutulugunyizibwa n'oyisibwa bubi tonja tokola ki nze kati wenawaabira bakama bange omulundi ogwasooka eri gye bantwala simanyira baki simanyi beki we bantwala ne wenagenda ku poliisi ne babakubira essimu olwali okujja okunona nakomawo nga batandika kunyima mmere nga bagamba ddayo ku poliisi gye wawaabye ddayo ku poliisi gye wagenze okuwaaba mbadde wajja kola eri gye wabadde okola teri mirimu naye ng'ate weewuunye bw'otoloka obube bumenyi bw'amateeka naye ate bo bennyini be bakulaze nti ne bw'obeera mu bumenyi bw'amateeka weteeberezaamu omuntu okukujja oba kaŋŋambe nti eriyaadi n'akutwala era baaki oba oliyeyo mu mikono gy'amateeka oba oliyo mu mateeka bannaye bano abantu batususeko naye ofiisi zaffe ezo zetuleetera obuzibu zona omukyala eyanonda juzi nalaba wano bano abagundi bano abasiriranka simanyi basiriranka simanyi baki basajja bazimba oba basiriranka oba baki abasajja bazimba ekizimbe mukama waabwe n'atandika obbavumanga musajja babirikoodinga ne babisindika ku ofiisi naye gakatonda mugulu waayita butikitiki ng'essimu ekubwa ng'eva mu nsi yaabwe era omusajja yali taliiwe waka yakomawo obukomi n'abagamba bannaye mu nsonyiwe mukazi wange abavumye.
Ensi yabwe yakuba esimu ne bagamba mukwate kubo muddeeyo mangu ku office. Ne bagamba omusajja nannyini mukazi nannyini omusajja nannyini waka nti abaana baffe bajja kola so si kuvumwa. Abaana baffe bajja kola so si kuvumwa. Balina office gw'oba olaba nti bakoze ebintu ebitaliiyo bagambe nti muddeeyo waka. Kati ojje ku office olope ffe tulabe nti tukukyusiza abakozi oba tulabe nti tuzze kusolovinga nsonga eyo abaffe tebajjangako kuvumwa ekyo mu kijjeewo nasiriikirira ne ngamba kati nga gw'obeera muna Uganda nga bakuvuma kankubuulire kankubuulire munsizini bamanyi bulungi nti ffe bannayuganda tetulina batulwanirira era tovula batutulugunyizibwanye bakitegeera bulungi nti tetulina batuvunaanyizibwako kasita otuuka mu mikono gye bwepa otuuka okuddayo nga ofiisi bw'oba togigambye nti bannayo enfa teyinza kukubira mukama wesimu ebabuuzeko yadde okutiisatiisa nti bannayo omukozi waffe ali atya aa kaŋŋambe nti olwadde obagambe nti bannayo ndi mulwadde muŋŋambire ku bakama bange bantwale mu ddwaliro kati kyonna gwe mukama wo kyanaayogera bo kye bagenderako kati gwe ne bw'otandika okwogera otya nti wogolokosa mbu ate bannaye simanyi ndi nti ate simanyi bannaye ndi ntya beebyo tebabitwala nti kikulu bo bawuliriza ono mukama waabwe oyo eyabakugulako bo gwe batwala nga kintu kikulu era owulira olufeffe terutandise kasita owulira ebyo manya bumanya nti gw'oli wakusiraana era w'oba wakufa fa bakuzeeyo ng'oli mulambo naye so zi ofiisi nti yakuleeta mbosimanye mbwojja kukulwanirira tekiriyonze ku mbeera gye natuukako mmanyi bulungi nti ofiisi tenywa kyeyamba muntu embeera gye natuukako bakama bange ofiisi tenywa kyeyamba era Mr. President Mr. Calvin Kayanja waba amanyi nti agenda okutulwanirira obulungi atandikire ku ebyo kubanga era ne bwe tunaasirika ye nga yetajja kukola ki nkimanyi bulungi nti akimanyi naye yali abaddeko eno mpulira agamba naye yali abaddeko eno abimanyi byonna naye naffe kenyini tulina okuvaayo twesitulirekoko ku maloboozi gaffe tutoloka naye si mu bulungi tutoloka lwa mbeera mbi bagamba omulyamamba abeera omu n'avumaganya abatoloka ogenda okwetunda nabo gye bali bakama baffe mukkirize nti ne munsi byonna bibaawo mu nsi endala zonna pulezidenti akkirize bukkiriza nti bakulembera mubookulembera ensi ebannyanja mulimu ziggoonya mulimu zibiki byonna bibeera omwo embuuta ziri engege pulezidenti waffe mwegayiridde mu mutima omulungi akkirize bukkiriza nti ensi bwetyo bwegenda okutambula tekirijuuka nze gye nakulira nga bw'oyogera ekigambo nti bisiyaga nga mama wange ayinza okukuba oluyi n'ogweri nga gwakyogedde tokitegedde makulu gaakyo naye nga yakitegedde aba yakwasizza dda amatama naye kati ebisiyaga tubiraba ku ki ku social media kati ye yaba atwala nti kati be bano abali eno abeera nga tebannaye tutolosa abaana nze nanoonya omuntu antolosa n'abula ne neebuuza abatoloka ensi eno batoloka batya nanoonya omuntu antolosa n'abula omuntu eyalinga ampa amagezi nti gakutoloka ate yali Uganda kyewuunye era ye yalinga eyataasa obulamu bwange nakati ndi wano omugongo tegunnatereera naye ngenda ntereeramuko kati bweteeberezaamu emyezi esatu gye nakola nga nkola njavula n'emyezi esatu ze ntudde wano ewoona omukyala eyeewaayo obwewa nti muganda wange naye ali Uganda kankujjanjabe munnaye muwala mukwano gwo liita eyali ankolera yaŋŋambye ate nange ninayo muganda wange Uganda yasazeewo akuleete mu mikono gyange kati nange kankujjanja osanga nange kizibu ekiriba kituuse ku muntu wange omunnayuganda yenna asanga ayinzo katonda akijjukiranga n'akiyisa mu muntu oyo n'amutaasa Mr. President nali mukyamu nakati simanyi oba nakola oba nkyasobola okukola
omugongo gwafuuka omugongo ate nno sina mugongo gwokka mukwano wabula nkyogera nti olw'okubanga kye kyasinga okuleeta obuzibu okitegeera mpulira bakanya kuŋŋamba masozizaata era kyo kituufu sizobola kuzitula kintu kizitowa sizobola kukola kyo mutuyambe mwavaayo bakama baffe okutulwanirira mwebale era mbeebaza ate singa kibadde kisobokera ddala ne pulogulaamu eno nebaamuko n'akazunguzungu kubanga kati luno oluganda olutereevu situet tebayinza kukitegeera nnyo bo bano naye singa mubeeramuko n'akazungu ngaati lisiti newaabe yakoma mu kyokunanga nze nga weeno naye asobola okukitegeera nti kati ekyayogedde bwati oba atuusa nga kyali tuyambyeko kuba bana abantu bamanyi tetulina batulwanirira tetulina kyenva nsaba mikwano kyenva nsaba bakama baffe Mr. Emma ne management mutuukirira pulezidenti nsiimye era nsiimidde ddala ononsonyiwa natoloka ekintu kyotayinza kwagalira ddala bukyoyogera sikuwulirangako ng'osembyeyo ku muntu atoloka ne woba okyogedde era oba okyogera ng'omuntu yenna nti taasa obulamu oba kiki naye nga kiba kikunyigiriza kubeera nange nkimanyi obeera muzibu wa kununulwa kasita ofuluma ennyumba y'abakama abo obeera muzibu wa kununulwa naye taata tutoloka olw'embeera bwe zityo tutoloka olw'okutaasa obulamu olumu naawe kennyini ng'omanyi nti gyendaga tomanyi nagyolaga n'ogamba naye kati ndagawa n'osuubira n'ogamba osanga kino mukama kyaliize mulimu bamulya mamba abavumaganya era w'obanga leero nsiimye pologulaamu ngisiimidde ddala sirina kantu kagwa ku pologulaamu kuba ono omuwala yagira essimu pologulaamu eno tugiraba buli ekigwako ku pologulaamu tuba tukola ki tukiraba Uganda lifestyle tugiraba buli pologulaamu mututaase ndowooza oba singa kyali kisoboka oba Mr. President kati kino ekintu akisobolera ddala Mr. President kino ekintu akisobola kubanga kati zaawa zino talina waatayinza konkona nti ne ofiisi yeeno ne batagiggula abantu bamumanyi okitegeera abantu bamumanyi mulimu abalwana mulimu abakola ki naye era bwe kiba kituuse ku kununu olwana nga tekinatuuka ku mwana wo tekinatuuka ku mwannyoko tekinatuuka ku mukyala wo tekinatuuka ku bbaawo omuntu yenna ayasaamirira akikola nga tekinnamutuukako naye ki omuntu yenna obuzibu kati nganze bwe nnafuna we buli mutuukako nze kati ngamba singa nnali nnamanya dda Mr. Calvin Kayanja osanga singa kati ndi Uganda nafuna dda obujjanjabi obumala nenterera obusanga singa nakomawo nadda oba ate ndi naye kati ndi wano nvuya simanyi oba nnaakola simanyi oba ki naye lwakubanga sijja kwogera bingi nananye n'essimu ajagala bannaye baagala nnyo Mr. President nkusabye busabi taata olutalo nsuubira lutandikire ddala ku bantu abatuleeta osanga tunaabako ne kyetutereeza ne gavumenti yaffe tuyambe ku kintu ky'akasente gy'oyogeddeko ekyo ati lisiti tufune akakadde naye gwe n'osanga omuntu ng'atudde butuuzi bwati neyeetololamu awo bati bwebamuwa akakadde kamu kitundu gwe n'okola okuva ku makya mpaka kiro ssaawa 8 naye olw'okuba n'okitwala nti ndowooza lwakuba beeru ku beeru n'okyesonyiwa n'ogenda okulaba ng'ate gw'okoledde emitwalo gy'ekinda ayagala akulyaza amaanyi n'alaba nti ekyokulyaza amanya kimulemye n'ofunamu obuzibu nti olwadde n'atandika okugamba nti wejjanjabe ebintu bye batugamba mbu simanyi kontulakiti ebyo tubisayiningira eri naye ate no tetubirabangako mbu nasayininga kontulakiti naye mukama wange mbw'ajja kunzijjanjaba simanyi nja kulya simanyi
alaka tuna mgunze sibira bangako poziko nga waliwa abana babira na yenze sibira bangako mbega hili de Mr. President eliato olitudemu obali ya injini obali ya nkasi fubu okulaba dechintu je watandika wajit faba na Uganda natural tetutegera bulungi onzo kwesanga ngomuntu we miyaka ekyenda ategera ngo omwana omuntu atete iyo muntu ategererawo ate nokutegera sibulwadde sibuzizizizitalonde buli omwali nakutegera akuwakanya wadimbi lwa bwongobwe akuvuma ebivumo ndozo laba bavuma Yesu ebyo twabimanyira tata President, ndoza wenaba mfunye simu entuufu n'okutuukirira nga ggwe ku WhatsApp kuba ennamba yogisoma na buli kimu nabiwandika dda nja kutuukirira kubanga ndi eno simanyi bwenadda simanyi naakola siikole naye ng'omuntu eyanyamba ntudde butuzi waka nkanya kukola mirimu gya waka bwe ndya ne nkyebaliza nabwebaliza Mukama kuba nali simanyi nakumanya nti nyinza n'okumufuna kanya kukola bukozi waka nefuna kumpekeze bampadde okubeezaawo obulamu oba nayo challenge Mukama yajinteerawo nti ndigisanga bwe ndiba nzize eno byonna simanyi kanya kwebaza nti kasita bukya nga nkyatunula mbeebaziza nnyo mwebale mwebalire ddala nsiima byonna bye mukola